ku uvote. Uvote eno already ka app kafulumye dda naye nga kakyali ku WhatsApp ne Twitter n'awalala bakyakasharinga busharinzi. So tujja ku uvote yaffe bwettu bwefaanana oba app bwettu bwerabika ng'ogigulawo. App eno bw'omala oginsolinga ku simu you have to register your 2 names and your phone number. Bw'ogibikula ejja kulaga ofiiringemu ebintu ebyo naye wansi awasembayo waliwo akagambo akakulaga registration n'ogamba you don't have an account na registeringa. Bw'omala registeringa bw'ogula app yo bweti bw'egenda okutandika okulabika. Egenda kulaga district, ekulaga constituency, ekulaga sub county, ekulaga parish, ekulaga polling station. Eno wansi egenda kuteerako polling candidates votes. Bagambe please enter the number of valid votes per candidate. Wano egenda kuteerawo Norbert Mao, egenda kuteerako Kaguta Museveni, ekuteereko President Kyagulanyi, Sentamu, Henry Tumukunde, Patrick Amriat, oyina Boboyi, Ismail Bategeka n'abalala batalina magezi bangi. Bw'omala olaba ebintu ebyo ojja wano selectinga district. For example, Apaka n'ogiteekamu nga ye district gy'olimu akaseera ako n'ojja ku constituency n'ekuteeramu eriwa gy'olimu n'ogamba ndi mu Kwania. N'ojja ku sub county n'ogamba oli mu Aduku. Ebintu ebibeeramu mu system eyo gy'oba obikudde ebintu byonna bibeeramu. N'ojja ku parish n'ogamba nti olina Adyeda. N'ojja ku polling station n'ogamba nti olina Adyeda center. Okitegeera? Bw'omala ofiiringamu ebyo automatically ziri code ziba autofilled n'ebintu ebyo by'otadde mu system kuba nayo bibeeramu. Bw'omala n'okkirira eno wansi n'otandika ofiiringamu ki results oba obululu. N'ogamba Norbert Mao afunye 0 ku polling station gye ndiko. N'ogamba nti Museveni afunye 0 ku polling station gye ndiko. Museveni afunye 0. N'ogamba nti His Excellency Kyagulanyi Sentamu Robert afunye obululu emitwalo 3. N'ofiiringayo emitwalo gyo gy'oyagala gy'afunye. N'ojja ku Tumukunde n'ogamba afunye 0. N'ojja ku Patrick n'ogamba afunye 0. N'ojja ku Mugisha n'omugamba naye afunye 0. Katumba afunye 0. Ananse afunye 0. Jjukira ebintu bino obeerawo nga babala obululu buno. Bano abantu bonna no bawa 0 yaabwe gye bafunye okuwedde bagenda kufuna 0. Bw'omala n'ojja n'osavinga results zo z'okoze eki z'ojje ku polling station eyo n'ozisavingamu. N'osuba obudde n'ozisavinga topakuka, olina kubeera attentive ng'ow'omulembe Omwagulanyi. N'osavinga results zo tokola nsobi. Bw'omala osavinga already ziba zimaze okukola ki osavingibwayo n'ojja mu mmo wano eno. You understand? N'ojja wano eno to report an incident. N'otypingamu description y'ekintu ekyo. N'otypingamu description y'ekintu ekyo. N'ojja wano n'ogamba incident n'ogisaamu n'otypinga description ya incident. N'ojja wano eno upload evidence. Nebagamba file should not be greater than 10 MBs. Olina okukola file nga ntonotono. Okitegeera? N'ojja wano eno n'otekayo ekifaananyi y'ekintu ekyo. Walabye obanga babba obululu oba kyodo oba wakikubye oba n'okikuba immediately. Omala okikuba n'okumawo emabega wano eno. Bw'omala otypingamu wali ekifaananyi ejja kulaga submit. No submittinga obujulizi ng'omaze obbuwaayo omaze n'owandiika wali nti gundi abbye akalulu owa NRM wabbye akabokisi kino kibaddewo omusirikale atiikingidde atalina okitegeera no submittinga. Bw'omala submittinga incidence eba emaze okukola ki? Eba emaze okugenda muganda wange. Nga gw'ovaawo oli waddembe ogenda ku polling station endala ng'omaze okufuna ebyawo omaze okukonfaminga n'oteeka results zo nga zimaze okugenda buli kimu. So teweesuulira sigala nga okola practice